Birizi ono abadde muyimbi nnakinku era ng'ezimu ku nnyimba ez'enjawulo mulimu essaala ya Kabaka, Kampala Ayola n'endala. Wabula ng'oluyimba lwe yayimbira retired Dr. Kanukiza Besigye Kifeefe toka kwa barabara lwe lwamwanjula ennyo eri ensi. Mulwana nzaalwa ya Buzira Nduulu mu disitulikiti y'e Luweero nga ye muggalanda mu baana bataano era ng'amaka mwe yakulira bali bawagizi ba kibiina ki NRM lukulwe. Ng'akyali mulamu yategeeza bannamawulire nti yafiirwa kitaawe ku lwa gavumenti eriko. Songa ne baganda be babiri bafa bagenze okukola nga bakadogo mu kibiina ki National Resistance Army ebiseera ebyo. Kyokka wadde nga bafudde, Mulwana yasigala awagira ekibiina kino n'omukulembeze waakyo. Wabula ebiseera bwe byagenda bitambula, Mulwana yategeeza nti yalaba ng'ekibiina tekikyatambulira ku biruubirirwa ebyakitandisaawo. Era bw'atyo mu mwaka gwa 2006 n'akyabulira okufuuka munnankyukakyuka lukulwe. Bw'atyo n'asala eddiiro n'adda mu kibiina ki Forum for Democratic Change FDC ekyali kikulemberwa Dr. Kanukiza Besigye. Mulwana agamba nti yawandika oluyimba lwa toka kwa barabara kyokka nga teyaluwandiikira musaala era olwalumaliriza n'agenda aluwe Besigye. Wabula teyamusangayo, yasanga agenze kunoonya kalulu ng'eno gye yamusanga. Bw'atyo n'amuwa oluyimba luno olwafuuka ensonga mu kalulu aka 2016 newankubadde nga yali azze amuwandiikira ennyimba ne mu kalulu ka 2011. Mulwana yategeeza nti ng'oluyimba lumaze okufuuka ekitundu ku kibiina ki FDC, yatandika okufuna okutiisibwatiisibwa n'atuuka n'okuggyawo abaana be babiri mu biseera ebyo n'asigala ewaka n'omukyala era ng'oluvannyuma lw'ennaku nga bakyuse ewaka gye basula. Yeegattako ne ku Cream Production eya Hajaro na Mubiru nga wayise ebbanga ng'asiriikiridde mu kisaawe eky'okuyimba mu mwaka gwa 2023. Mulwana yavaayo n'ategeeza ensi ng'abasawo bwe baamutegeeza nti yandibanga yaweebwa obutwa olw'ensonga z'atamanyi. Bw'atyo n'atandika okuguluba n'obulwadde obw'ekibumba kyagamba nti kyali kyakosebwa obutwa. Puresha nga sigirina ne bakebera ensigo nga ndyokesa ensigo nnamu ne bakebera sukaali nga fine naŋŋamba yeetaaga okebera obutwa naŋŋamba ekibumba kyo kirwadde naye twazudde ng'olina obutwa bwe bukitawaanya baakuwa obutwa. Wakati mu kusoomoozebwa embeera y'ebyobulamu, abantu abawerako baavaayo ne bamukwasizaako n'ebyeddagala nga gwe yayimbira oluyimba lwa toka kwa barabara Besigye yamukwatirako. Sipiika Netani Tamong yamuwa obukadde 10 ajjanjabibwe n'abalala. Nebaza nnyo buli asobodde okubeerawo mu kulwanirira obulamu bwa Adam Mulwana okubeera nti buli omu akutte kyasobodde. Tubeebaza bangi mutujja abataagala na bayisa mu kino. Wabula teyawona era olwaleero ku makya mikwano gye n'ab'enganda ze bakedde ku mutimbagano okumubika nga bwasizza ogw'enkomerero. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bateeka obubaka obusaasira ku mutimbagano era Dr. Kanukiza Besigye ategeezezza nti Mulwana abadde musajja mugezi nnyo era omuyiiya ddala. Akulira ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu naye akungubagidde Mulwana gw'ategeezezza nti abadde muntu asukka ku kuba omuyimbi wabula abadde akosa ekitone kye okwogera amazima ku bitagenda bulungi era abadde afaayo nnyo ku nkyukakyuka. Terefayina yawayamukko naye era bingi bye yayogera ku mbeera y'obulamu bwe. Basaba ne bannyabo obulamu ofanga tofunye kigambo nti ogenda kufa kuba obutwa butegeeza kufa. Ekibumba kitegeeza ogenda safari ng'obulamu bwo bwonna. Natya nnyo nange yali antutte nga anvuga okuva we bampaliza otise ezo n'asiibula saddamu kunyegamu. Munnange mpaka weyantuuse ewaka. Stella Nandawula Sendagire, BBS Terefayina, Gambuuze.